Halo, balamusiza olunaku olwaleero amanya mpitibwa Mayanja Fazil. Leero muganda waffe yakwasibwa kaadi ya National Unity Platform amanyikiddwa nga Alhaji Latifu Ssebaggala Ssengendo. Avuddeyo n'agamba nti tagenda kwesimbawo ku bwa mmeeya bwa Kampala era ekifo ng'agenda kukirekera incumbent amanyikiddwa nga Haji Elias Lukwago oba ye Haji simanyi. Anyway, ekyo kibadde kyamaanyi nnyo mu byobufuzi bya Uganda olunaku olwaleero olw'ensonga nti ebimu ku bintu ebitabangawo mu byobufuzi for almost 20 years now, ekyokulaba nti omuntu omu alekera omulala okuba nga yeesimba ku kifo ekyo najja n'ayimirirawo ne babanga babisanya n'owa NRM. Now, Latifu tujjukire ennaku bbiri emabega yaweebwa kaadi ya NUP nga yamegga omuyimbi omututumufu amanyikiddwa nga Dr. Jose Chameleone. Kakati wayiseewo olunaku lumu n'agamba ekyoba mmeeya tagenda kigendako, agenda kukirekerera Elias Lukwago okugezaako okuyunga enkolagana mu bibiina ebyenjawulo okulaba nga bikolaganira wamu okubanga basiguukulula ab'NRM mu bifo ebiri mu Kampala n'ebibuga ebirala ebirinaanyeewo. Okutunulako katini ku Latifu amaze emyaka 2 ku bubaka bwa Parliament, kozi yayingira Parliament mu mwaka gwa 2021 kwegamba kati wetwogerera yakamalako ebisanja biringa 4, yakamalako ebisanja 4-5 2001 2006 yes, 2006 2011 2016 and then 2020. Now, natudde nelowooza lwaki Latifu yavuddeyo ekifo kino n'akirekera omukulu amanyikiddwa nga Elias Lukwago. Kansooke mbategeeza ekintu kino nti NUP ng'ekibiina tekinnaba kuvaayo kugamba nti nno kyabadde mu nteekateeka eno ey'okulekera munna FDC Elias Lukwago ekifo. Decision eno bwe twogerera erabika yakoleddwa Latifu ye ng'omuntu so si NUP ng'ekibiina. Until NUP ng'evuddeyo ne statement egamba nti kino kyabadde mu nteekateeka oba baakirabye nga kisaanidde, then tujja kukwata ebintu bino ebibiri ebya happenings tubigatte n'ekibiina ekya NUP. But at the moment decision yakoleddwa Latifu nga ye omuntu. Naye nga Latifu tukimanyi bulungi nti abadde mpagi luwaga oba mpagi nnene nnyo mu kibiina kya NUP naddala ku ludda olw'abasiraamu, nti y'omu ku bantu be tutunuulira mu kibiina ne tugamba nti naffe abasiraamu tuli represented mu kibiina kyaffe kino ekya NUP. Kyemuva mulaba nti Honorable Kyagulanyi ne we yali agenda okusisinkana omu ku bantu abasiraamu abakulu mu Uganda, Omulangira Nakibinge, era yasituka ne muganda waffe Latifu Ssebaggala ne bagenda okulaba Omulangira. Ekintu ekyo kyali kikulu nnyo. Awo ng'avuddewo, lwaki Latifu yavuddeyo ekifo n'akirekera Lukwago? Mu bimu ku bigambo byayogedde yayagadde okulaga nti nno opposition okubanga ekolera wamu oba a united opposition. United opposition kigambo principle Honorable Kyagulanyi kyazaayogera okubanga bannabyabufuzi abawakanya gavumenti oba bali ku opposition tuvaayo ne twegatta mu musinde gumu okubanga tulwanyisa NRM oba okubanga tusiguukulula NRM. Nga mu kulwanyisa kuno oba mu kwegatta kuno mwe mulina okubanga twerekera ebifo woolaba nga wano waliwo incumbent nga akyalinamu kumaanyi akyalinamu kusupa abantu bakyamuwagira, osobola okuleka ekifo ekyo n'ogamba sijja kukyesimbako katukirekere candidate omu yaba akyesimbako nga opposition abisanye n'owa NRM ng'ali omu nga wa NRM. Olw'ensonga nti waliwo ebintu ebibadde bijja nga bibeerawo nga olaba opposition nga 6 nga bali kuwa NRM omu. Kati nga olaba ekifo ky'omu Kampala kino ekyoba mmeeya
kiriko Jose Chameleone, kibaddeko Haji Latif Ssebaggala, kati twawulidde n'omukyala amanyikiddwa nga Nabila Nagayi Sempala naye ajja n'abalala bangi. Naye ngeri ku side y'NRM almost nga waliyo omuntu omu amanyikiddwa nga Ragadi. So kakati mu njogera ya Latif yagaye nti ekifo kino yakirese olw'ensonga nti yayagadde okulaga okuba ekyokulabirako nti asobola okuleka ekifo olw'enkolagana gy'ayagala ebibiina ebivuganya gavumenti okuba nga byonna bikwatiganyiza wamu okulaba nga bisiguukulula obukulembeze bwa President Museveni. Y'emu ku nsonga gye yawadde esookera ddala. Ekyokubiri, njagala tutunuulire ne Erias Lukwago nga opponent wa Latif. Tukirize tugane Erias Lukwago ye abadde ayawuddemu ekibiina kya NUP. Oyinza okukkiriza, oyinza okugaana. Naye mu kwawulamu ekibiina kya NUP ng'abantu abasinga bali mu NUP saabasinga naye abamu mu NUP nga Latif bamwagala nga ne Lukwago bamwagala. Cause bonna qualities ze balina zibadde zifaanagana. Ono Muganda n'oli Muganda, ono Musiraamu n'oli Musiraamu, ono munnabyabufuzi politician Kakungwe n'oli munnabyabufuzi politician Kakungwe. Olw'ensonga oli kyabadde asinga ku ono kyekyokuba nti incumbent as a mayor. Kakati abantu abasinga nga bagamba Lukwago akoze. Lukwago by the way ne mu NUP ye muntu gwe batavuma, tebatera nnyo muvuma kumuwemula. Sigamba nti aba-NUP bawemula, naye si ye muntu gwe bacriticizing ennyo. Ekyokubiri, Lukwago si ye muntu avuma Bobi Wine oba NUP, ekyo tujja kukiraba. Ojja kunyonya video zonna Lukwago ng'avuma ekibiina kye NUP. It is very hard okukisanga. Kati Latif alina okuba nti yakirabye nti Lukwago alina engeri gy'ayawuddemu NUP. Tulabe tuddeyo katono nnyo tulabe Betty Nambooze omunnakisinde kye NUP we yali ku mukolo gwa Lukwago ng'anonkinga kampeyini ye ey'obwa road mayor. Betty Nambooze yavaayo n'agamba nti bana ekiro ekifo twakinunula tugende tunyonye ku bifo ebirala. N'abakungu abalala bangi nnyo ab'enjawulo ababadde bagamba mu NUP nga bagamba nedda ku ffe ku kyoba meya tujja kuwagira Lukwago, ku kyoba president tulinde Bobi Wine. Kati n'olaba nga waliwo okwawukana mu kaawo katono naddala mu biwayi by'opposition kwandi gwe banaawagira ku kyoba meya. Kakati Erias Lukwago ne Latif Ssebaggala babadde bagenda kwawulamu obululu in one way or the other. Naye ekya Latif okuvaayo nti nno ayekedde Lukwago ekifo kino kitegeeza nti okweyawulawawula kuno okubaddewo naddala mu NUP okwokuba nti abamu bawagira Lukwago ate abalala bawagira Latif, abamu bagenze n'ekibiina abalala ne bagenda ne Latif ng'omuntu olw'ensonga nti bamwagala. Ekyo kiba kigenda kuba nga kiweddewo nti kati n'abantu ababadde baawukanyemu nga bannambooze n'abalala ekintu baba bagenda kukikuba na mutima gumu wano na wali. So enjawukana oba okwawula yawula oku Latif gundi Lukwago kwabadde aleese mu NUP kuba kugenda kubeera addressed in one way or the other. Ekintu ekirala kituyinza otunuulira kyekyokuba nti akalulu kano kabadde kagenda kubabeerera kazibu bombi okuli Latif n'okuli Lukwago. Olw'ensonga nti Lukwago Musiraamu, Latif Musiraamu, bombi Baganda. Ate kizibu nnyo okuwangula obwa meya bwa Kampala nga toli Muganda katugambe. Si kubeera tribalistic naye zino dynamics oba ebintu ebigenda maaso wansi eyo mu kalulu abamu ku ffe maybe tuba tetubusiza amaaso beyo tuba tetulabye. Kyovola abantu abamu bagamba nti kirabika Lukwago ne Latif babatuuzizza oba Muslim community eyinza okuba nga yabatuuzizza. Naye nga nze ekyo nyinza obutakkiriziganya nakyo. Kubanga kyemmanyi nti bwe nga babatuusizza kitegeeza waliwo enzikiriziganya ze baatuuseeko. Ti Abasiraamu bwe baba nga baatuuzizza Lukwago ne bamugala Lukwago Lokia twagala mukkiriziganye gwe ne Latif ani abeera ajja ku kifo kino. Because tebayinza kumala gavaayo ne bagamba nti nedda gwe Latif lekera Lukwago. Because Latif ajja gamba what is there in for me. Kiki ekiriwo ku nze. Kuba bwe bamugamba okuyimirirawo ku nsonga z'Obusiraamu. Nze Latif nga Latif Ssebaggala nyimiriddewo nnyo ku nsonga z'Obusiraamu n'okusinga Lukwago. By the way kye mutamanyi abasinga ku mmwe. Latif y'omu ku bantu abalwaniridde emizikiti. Y'omu ku bantu actually yalina imaamu wa parliament. Ekirala y'omu ku bantu abalwaniriranga basale ez'Abasiraamu ezavanga e Malaysia
n'ensi endala ez'Abawarabu baweerezanga nga basale okuva mu nsi z'Abawarabu nga baagala abaana abasiraamu bagende basome naye nga gavumenti ezikwata n'eziwa abaana abatali basiraamu. Natif y'omu ku bantu abaleeta ebintu ebyo nga babyadressinga. So factor webanga ya busiraamu nti abasiraamu be batudde mu nsonga zino. Latif naye of course alina okubanga yatudde n'agaa nti banaye bwe mubanga mugamba nti nno ndekere Lukwago naye walina okubaawo catch nti kale 2026 kale gwana ajja kuba meeya oba Lukwago alina okukkiriza nti ku kyoba president alina okuwagira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo kibanga kikkirizganyiziddwako then awo tuba tusobola okugenda naffe ne tukkiriza nti ddala gwegenda ku kyoba meeya then yona alekulire adde wabbali. That is if on the assumption obey a hypothesis. That is if and only if oba ddala Lukwago abasiraamu be bamutuuzizza ne mukulu Latif Ssebaggala okubanga batuula bateese ku byakalulu okulaba nti baleeta omusiraamu yaba yeesimbawo ng'ali omu against kuba asiraamu omu pase kuba ojja kulaba Nabila Naggayi mwali then n'abalala naye Jose Chameleone wabanga mwali ne Ragadi then Elias Lukwago kiba kigenda kumwanguyira in one way or the other. Ekirala ekyalatifu okuba nti nno yavudde mu kalulu kano kyekyokuba nti bayagadde okwaisolatinga DP block. DP block eyo ye yasigalamu abantu nga Bamukaaku, abantu nga ba Gundi yazzeeyo Mabike, Lubowa Henry n'abalala bangi. Koza abantu abo baali creatinga n'ekitebe kyabwe kirisayidizeeyo bemmengo ndowooza. Omukulu Jose Chameleone gye yalonchingira campaign ye ey'obwa meeya obwa Kampala. Cause bavuddeyo ne bagamba nti nno Chameleone still bagenda muleeta as an independent ku kifo ky'obwa meeya obwa Kampala. Kati ono okuvaayo ate n'alekerera oli kyayanguyiriza Lukwago okuba nti afazali they have Lukwago for mayor than having Chameleone mu kifo ekyo. Olw'ensonga nti Chameleone si ye muntu gwe beesiga n'ekiwayi kye kimwetoolodde kyakolagana nakyo okuba nga bazannya ebyobufuzi. So bamuisolatinze technically era okaba kawedde kaba kagenda kubanga kamuggwereddemu wano nawali. So ekyo bakikoze we kibanga ddala NUP ekirimu oba ekibanga People Power ekirimu n'omukulu Kyagulanyi bakirimu bakikoze okwaisolatinga Chameleone. That is open, that is clear. Tulina nakyo eza kyogerako because these people badde befudde abatagambwako befudde bamawaggali and so on and so forth. Now of course Lukwago alina gundi Latif alina okuba nti nno balina kye bamusuubizza okuba nti nno alekerera omukulu Elias Lukwago. Kati abamu bagamba nti Latif yakivuddemu olw'ensonga nti agenda ku kifo kya East African Legislative Assembly oba EALA Member of Parliament. Biseera ebisinga East African Member of Parliament bamulonda mu mwezi ogwokubiri, that is February, ng'akalulu kaakaggwa akoba president. Now mu East African Member of Parliament usually babeerayo ba MPs mwenda. Ba MPs abo kigambibwa in one of the articles eri mu constitution eya East African Assembly egamba nti nno buli nsi ejja kuweerezanga ba MP mwenda. Naye mu ba MP abo muyina okumakinga sure nti at least mulimu n'aba opposition obanga mulimu n'aba independents in one way or the other. Now essaawa za leero gavumenti ya Uganda yagabanya ebifo bya East African Parliament bweti. Yagamba nti gavumenti oba ekibiina oba ekya NRM kijja kutwalako ebifo 6 then ebifo 3 babiwe ba NRM ejja kutwalako ebifo 6 then ebifo 2 babiwa aba FDC then ekifo kimu bakiwe either oba DP oba independent. Kisinziira ku bibiina ebiinamu ababaka mu parliament n'ennamba zebiina. Kakati akalulu akaggwa NRM yatwala ebifo 6 then ebifo 2 ne babiwa FDC n'ebizira negamba nti ye yagala ebifo 3. Bwate baba ebifo 3 tebagenda kwetaba mu kulondooko. So bagala okwetabamu omukulu Mbidde we yajjiraawo n'ayitirawo then n'agenda mu EALA as a DP, a member of parliament, then ne bateekayo ne UPC nowa independent. So etogero olunaku olwaleero chances ez'omukulu amanyikiddwa nga Latif Ssebaggala okubeera EALA MP ziri 50-50 by the way, because depending on how the parliament will be. Wetugamba nti by 2020 parliament ya Uganda ejja kubanga ababaka abasinga ba opposition, then Latif kijja mubeerera kyangu nnyo okuba nti nno akola ki agenda mu EALA. Naye we kiba nti nno NRM yeneeba n'ababaka abangi mu
parliament ya Uganda kitegeeza because abalonda ababaka abalonda opposition ibiri ebifo ebisatu bye bagambye still mubaamu n'abe so abe bayinza okwegatta ne bagamba nti you know what Latifo yabadde abakanya nnyo katumuleke katugende tulonde omuntu omulala we tumanya ali mu opposition atawakana nnyo oba atali wa maanyi nnyo in one way or the other so ne bakola akazannyo akafaanana we katyo so ekintu ekyo of course Latifo bayinza okuba bakimusuubiza naye tekitegeeza nti ekya iyala ajja kubanga akifuna straight away over there and then it might happen but it might be hard on the other hand as well. So ekyo nekibanga nsonga nkulu nnyo mu kintu kino ekigenda mu maaso okugenda kwa oba okulekerera kwa Latif now move Latif gyakoze nnungi nnyo naye eyina outcomes oba eyina signals nnyingi nnyo ze tuyinza okulaba ebyobufuzi wajje biraga mu Uganda. Enamba emu ekisookera ddala kitulaga nti no ddala waliwo enkolagana oba waliwo enteeseganya ezigenda maaso wekibanga ekintu kino kyabadde endorsed by NUP. That is if Bobi Wine yakibaddemu n'obukulembeze oba NUP ne People Power then ne FDC because kino kiraga nti waliwo enteeseganya maybe ezigenda maaso mu background feze tutalaba oba ze tutamanyi wakati w'ebibiina bino ebya opposition okulaba nga bakola oba bafojinga enteekateeka ez'okukolera awamu okulaba nti nno beerekera mu bifo ebyenjawulo basobole okusimbawo ababaka ab'enjawulo nga babisanya n'abe-NRM nga bannamunigina nga basobola okuba nti nno bawa challenge ey'amaanyi ennyo ekibiina ekiri mu kulembeze olunaku olwaleero. Ekirala kitugenda okutunuulira kyekyokulaba nti nno waliwo ebifo ebimu era betukyatunuulidde okulaba nti nno negotiations ziyinza okubeerawo ziyinza obutabeerawo. Ekifo ng'ekyakira municipality kigambibwa nti Eddie Yawe agenda kyesimbako naye nga Eddie Yawe tukimanyi bulungi nti muganda wa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyokubiri kyekyokuba nti nno kirimu omusajja ow'amaanyi ennyo amanyikiddwa nga omukulu Ssemujju Nganda omwogezi w'ekibiina ekya FDC. Now Ssemujju Nganda y'omu ku bantu abatavuma Kyagulanyi by the way tavuma Kyagulanyi era tolimuwulirako nga y'omu ku bantu goyinza okuddaawo oba abantu ne bamucriticizing ennyo kuba be bantu bano abamu ababadde ne integrity abantu ababadde abeesigwa like nga n'okuvuma tebakola ki nga ne bebala boogera by the way ebintu bye boogera olabira ddala nti byemu sensi y'amaanyi nga be bantu ddala be tuyinza okuba nga twetaaga mu parliament. Naye ekyokuba nti nno of course balina ba presidential candidates baabe balina ebibiina bye babirivingiramu nga kiyinza okubabeerera ekizibu okulaba nga bakola ekituufu ekyokulaba nti nno bayimirira emabega wa Kyagulanyi wadde balaba nti nno ddala yali more popular okulaba nti nno yatwala Uganda maaso. But on the other hand wekiba nti nno enteeseganya zino ng'eza Latif zihappenings kitegeeza n'ebifo bino ebirala enteeseganya ziyinza okujjawo ne zihappeninga ne zanguyiriza abalonzi n'abantu abali mu position either omukulu ow'ekira amanyikiddwa nga Ssemujju Nganda n'alekera Eddie Yawe oba Eddie Yawe n'alekera Latif. So kifo nakyo kiri awo bagenda kubanga bakikubaganyako empower in one way or the other. Now ojjana kwegendereza nti kati waliwo n'ebifo ng'eby'Nakawa nti oba Nakawa West omukulu Ssenyonyi gye yeesimbye ogenda okulaba nti kabaziguluka wabanga gy'agenda okwesimba ayinza okugamba nti you know what mwe mubanga mulekedde Ssemujju ekira nze then nja kubalekera eno Nakawa ndeke Ssenyonyi yaba atambuza ekyeno then oba ogenda okulaba nti nno ebintu biba bigenda kutambula bulungi because as we speak right now ekibiina kya DP nga kyo kiyinza okuba nga mu game eno tekigenda kubeeramu oba kiyinza okuba nga tekinnalaga interest eraga nti no kyagala okukolaganira wamu n'ebibiina bino ebirala ebyenjawulo. So tusuubire surprises endala ezigenda okujja nga zino bwe ziti nga tetuzisuubira ffenna zigenda tukwatana aware naye ekikulu kya byonna ng'ebintu bino bigenda mu maaso tulina okulinda tulabe ebintu bino endowooza yabadde ya Latif ng'omuntu Ssebaggala oba yabadde ya kibiina kya People Power ne NUP ng'ekibiina because ekyo kiri very important nti Latif waba yakikoze ku lulwe weeru kyakutteyo because abantu bakyembracinze era kiba kizibu nnyo okukizaayo naye wabanga yakikoze ku lulwe kitegeeza on the other hand nga teyakitegeezezza bukulembeze bwa NUP na People Power ne Honorable Kyagulanyi kitegeeza nti nno waba kiba tekigenda kubeera popular
eri obukulembeze bwe NUP era bayinza okufuna candidate ne bamuteekawo agenda okwesimbawo ku bwa meeya, then tuba tuddayo ku 0, tuba tuddayo ku level 1. kati we tuddayo ku level 1 abantu bonna babadde bembracinze ekintu kino kitegeeza nti ekibiina nga kyo NUP ne People Power tuba tugenda kubeera in a very very precarious situation nti tuba tugenda kubeera mu kamunguluze oba in a confused situation nti ekintu abantu tebakitegedde kyobola nti kati NUP gye tulize ne Honorable Kyagulanyi oba n'abalala abajogera okulaba statement gye banaputting out because decision Latif gye yakoze eri very very popular naye webanga yagikoze nga ye then it is going to be very interesting to see the statement that NUP comes up with. Until then katulinde ekinaavaayo batumwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza musibe bulungi meraba bye bye.